Embeera bwetyo bwekyali wali ku Hamis oba Hams Stadium oba Nakivubo Memorial Stadium nga bwekyayitibwanga oyo gwolengera aperforminga mu background ya Rickman Manre tukyaliwo okulaba nga byonna tubikutuusaku naye nga wetogerera ssaawa eno ennyini agakagwawo tiketi zo bazisaze okuva ku $5,000 mpaka ate ku $3,000 abantu ebyaddala bakyali bamuswaba mu kifo kino era nga wolaba abantu abangi wenjagadde okubanga nkwata because batugambye nti mutunuze nnyo awo kamera basonga engeri waliwo abayimbi abantu baganya abayimbi so basaze kubanga batuna naye we tutambuzaako ekisaawe ekyo nga maaso bwengenda okubanga nkulaga abantu bo ekituufu bakyali bamuswaba naye nga wetwogera ttiimu ya Express ekyasamba ne AC Villa era nga omupiira gukyali 0-0 gutandise mu dakiika ntono nnyo okuva wenkodde video eno naye nga kkirizagana abantu bo ekivulu kino balayika bayinza obutawera nga bwe twali tusuubira ndowooza ate embeera bwetyo tugumemu obudde bo bukyali saa zikyali 2 wabula nga bo wetwogera abantu bo bamuswaba kenzo okubanga mbawa naye nga bo abantu basazeewo kubanga abamu abeesobola bakyajja okubanga bawagira team AC Villa yo eri mu kubanga esamba Express bagezaako kubanga basanyusa abantu ate nga n'abayimbi bwe bajja okubanga babugiriza abantu kati sides 2 ayo gyolengera awe wali nti abayimbi ate kosa n'abantu abalala bangi nnyo ab'enjawulo kkirizagana ate embeera eno kanjikuwe naawe ojawulire kankulekere Rickman Manrick nga ayimba oluyimba lw'eswiririri Masawo Nkwe ne Rachel Ray ate kosa Eva Peace nabo basobola okubanga basanyusiza ddala ku bantu gwe abambulira lwaki ekivulu kino abantu tebazze bwebwe yagenze nabe Masaka n'abalekayo eka simanyi gwe abambulira wansi mu comment section. Ladies and gentlemen, a reminder that you are attending the grand opening of the Hams Stadium as you go home the Memorial Grounds. The score is you are reading C2. Security. A reminder that
the end of this game. Over the award for the best young player of this match. I hope these officials are ready, and this will happen immediately after this game. I can go up and go up. We shall go by force.